Obunkenke bweyongeredde ddala wakati w'ensebbiri Rwanda ne DR Congo. Minisito y'ebyokwerinda ya Rwanda bwetegezezza nti abasirikale ba polisi ya Rwanda baliko omujjasi wa DR Congo gwe bakubye amasasi agamutiddewo, ng'ono yasaze ensalo n'ayingira munda mu Rwanda n'asasira amasasi basirikale ba polisi ya Rwanda ababadde bakuuma ensalo ya Pitete Birele. Abantu ba bulijjo bangi ne bagenda n'ebisago eby'amaanyi. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa Minisito ya Polisi ya Rwanda ey'ebyokwerinda kinnyonnyodde nti omusirikale w'eggye lya DR Congo atannategeerekeka bulungi bimukwatakatiddwa munda mu Rwanda mita 25 zokka bw'avudde munda mu DR Congo n'asala ensalo ng'abagalidde mundo ya AK-47 n'asasira amasasi bantu okukkakana ng'alumiza abasirikale ba polisi ya Rwanda babiri ababadde bakuuma abantu ba bulijjo. Minisito ya Rwanda y'ebyokwerinda mu kiwandiiko kyefulumizza etegeezezza ebitongole bya DR Congo ebikwatibwako ensonga eno ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Rwanda ne DR Congo ensangi zino tebikyali makambugu. Gavumenti ya DR Congo erumiriza Rwanda okuvujjirira abayeekera ba M23 abasuza gavumenti ya DR Congo kutebuche. Embeera y'okuwanyisiganya amasasi ejjidde mu kiseera nga bannansi ba DR Congo basitula okwekalakaasa mu bibuga bya DR Congo byonna nga baagala amagye amagwira ga muke eggwanga eryo nga balumiriza nti bano be bawagira abayeekera. Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga lya Kenya era ssentebe omukago gwa East Africa Uhuru Kenyatta yalagidde eggye ery'omukago erya East African Standby Force liyiibwe ebitundu bya DR Congo muli Ituri, Kivu n'ebirala okukwata n'okukomya obubinja bw'abayeekera. Wabula amawulire agava mu DR Congo galaga nti ababaka ba paalamenti ya DR Congo baatanudde dda olutalo ne balabula President Kenyatta obuteetantala kukola ekyo kyalagidde. Eggye lya Uganda erya Uganda People's Defence Forces litegeezezza nti siri eteefuteefu kujja magye ga Uganda mu DR Congo nga bwe kyasoose okuwulirwa ng'emirembe teginnaba kudda mu nteeko mu kitundu ekyo. Uganda yatwala amagye gaayo mu Congo okufefeta abayeekera ba ADF abaali batandise okusinziira eyo okujoonyesa Uganda. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa eggye ly'eggwanga olwaleero kikakasizza nti ebikwekweto eby'okufuusa abayeekera ebyakazibwako erya Operation Suja bya kugenda maaso mu ggwanga lya Congo. Omwogezi wa UPDF Brigadier General Felix Tulaije agambye nti Uganda terina nteekateeka yonna ya kujja magye gaayo mu Congo okutuusa ng'embeera eteredde. Operation Suja ekyaliyo ekyagenda mu maaso era ntwala mukisa guno okulongoosa nze nabadde mbagambye tukyagenda mu maaso n'operation nti omuyiggo ogw'abatujju gukyagenda mu maaso Uganda ekyaliyo tennavaayo era ekitiibwa Pulezidenti era omuduumizi w'okuntikko gye yabadde Fort Portal ngayozayoza amagye aga Operation Soja olw'omulimu omulungi gukoleddwa era n'atugamba nti omuyiggo ogw'abatujju gukyagenda mu maaso Uganda ekyaliyo tennavaayo Mu ngeri emu kulayija asabye bannayuganda okujjumbira enteekateeka y'okuwandiisa bannayuganda abajja baagala okwegatta kujje eryo erya UPDF okugenda okutandika mbwangu nnyo. Ndabula okuyingira amagye kwa bwerere tolimbi balimbi buli navuga nti nze mpasente nja kugisaawo seri byakugisaawo jyangu ovuganye oyingira amagye nga munayuganda omulala otee okujja nendangamuntu yo oli gino ekyokubinga bwaŋambe kubakujja okujja era nkandabule bwoba oyina amatankane mu bipapula byo tojja kubanga ojja kukwatirwa obwerere busibibwe n'olw'ensonga eyo kyetuva tukusaba ojje n'empapula zo oli gino nendangamuntu oli gino so teri sente zeetaagisa. UPDF yeetaagayo bannayuganda omutwalo mulamba okuli okuyingira mu ggye eryo nga beetaagako bamakanika baddereeva n'abalala ng'okuwandiika kuno kutandika olunaku olw'enkya. Abasawo mu kibiina kyabwe ekibataba ekya Uganda Medical Association bazzeemu nate okusitula enkundi bwe balabudde gavumenti ne bagiwa n'ensalesale wa mwezi gumu gwokka okuteekesa mu nkola ebyakkaanyizibwako bwe baali mu keedimo kaabwe nga singa birema okusibwawo bagenda kuddamu beekalakaase. Munnaffe Davis Joel Dungu
katuwe ebisingawo. Abasawo bano mu kibiina kya Uganda Medical Association nga bakulembeddwa mu president wabwe Dr. Orede Samuel Odong ne sabawandisi wabwe Dr. Herbert Luswata bategezeza nti basanyufu nnyo government yasobodde okubongeza ensimbi ku misaala gyabwe era nti mu mbali yayo mwaka guno obuwumbi 495 bagenda kufuna eri abasawo bawe bonna mu ggwanga. Kyokka bano bakyokedde government bajigamba nti bwe baali batekawo akeddimo kaabwe n'ebyakkaanyizibwako ne government omwaka oguwedde bingi ebitannaba kuteekebwako sira muno mulimu okwongera eddagala mu malwaliro okuteekayo ebikozesebwa ebibayambako okutangira okufuna endwadde endala awamu n'okuwandiisa bannaabwe ku bano banokoddeyo abasawo abaakola kirwadde kya COVID-19 nti basaanidde okuweebwa ddala emirimu malwaliro bwe banga Uganda yakutereeza ebyobulamu byayo. Dr. Orede Samuel agamba nti singa gavumenti kino tekikole mungennaku z'omwezi 20 tezinaba kutokeza omwezi ogujja bakulemberamu bannaabwe okuddamu okwediima. If by 20th of next month all the 534 COVID-19 health workers who are sacked are not deployed, expect all of us to have a nationwide movement from wherever we shall be to the office of the president to ask, is there another president other than Museveni, General Yoweri Kaguta, Tibu Habura, that when he speaks, there's another person who is above him, who implements our ministers above the president in this country? Isn't the word of the president a decree? Obey the presidential directives. Obey. We are not going to sit down and see our Ugandans being crushed, people dying at such a time. And on that same note, please. Dr. Herbert Luswata saba wandisi we kibiina kino agamba nti newankubadde gavumenti yayongedde ku mbalirira y'ebyobulamu naye ate ensimbi ezateeddwa mu ggula ebyuma n'eddagala zikyali ntono nnyo nga nazo zeetaaga okwongerwako. Ebifo 10 bitono nnyo era tebiyinza kabalinga gaapwen era kiba kitegeeza nti bannayuganda bajja kwongera okubonaabona malwaliro nga bazze kubeera tebajja kusanga basawo bamala kuba bano ennamba eno ntono nnyo tesolovinga kizibu kiriwo. Gavumenti yes eyina ssente ntonotono zeyayongeddeko okakasa nti bajeti ez'amalwaliro zeeyongerako okusobola okufuna eddagala n'ebikozesebwa birala malwaliro naye era ze baayongeddeko nazo ntono nnyo mu nsonga z'ebikozesebwa malwaliro. Dongo Davis, CBS FM, Mulago. Obwakabaka bwa Buganda bukungubagidde omugenzi Godfrey Nagenda Kyanjo ne bumwebaza nnyo olw'obwagazi bw'abadde nabwo eri obwakabaka bwe. Mu bubaka bwa Katikkiro bwatisse omwogezi w'obwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba mu kusabira omwoyo gw'omugenzi ku St. Stephen's Church e Rukuli okulembeddwamu Ordinary Joel Sechanzi, Katikkiro agambye nti omugenzi anajjukirwa nnyo olw'okwagala obwakabaka bwe era n'abeera omuzadde akuzizza abaana obulungi mu mpisa ez'obuntu bulamu era abeesimbu. Twebaza nnyo taata Kyanjo olw'okukuza abaana mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa, abaana bawala bonna mubalage naye nga bavunaanyizibwa era nga baana abo muweereza munnaffe mu bwakabaka omukungu Mathias Katamba bwe yafuna omukyala gwe bakuumagana mu maka gaabwe. Omwami omututumufu bulijjo abaako omukyala obuvunaanyizibwa emabega amuwagira. Kaweefube gwe tuliko ow'okussa Buganda ku ntikko yeetaaga amaka agatebenkedde agasobola okukuza obulungi abaana mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu nga mukadde waffe Kyanjo ng'ali wamu ne maama bwe bakoze. Kaliisoliiso wa gavumenti Olive Bett Kamya asinzidde wano n'ategeeza nti omugenzi abadde musajja omwesimbu era akoze bingi ebikulaakulanyizza eggwanga lye. Gavumenti esuubira omuntu okubeera omukwasi w'amateeka, okubeera olw'amazima ng'akola byonna ebimusuubirwa era okusinziira ku bujulizi obumuweereddwa. Mwana Kyanjo agenze talina ebbanja mu maaso ga Katonda ne mu maaso ga bantu era ne mu gavumenti nga talina ebbanja, alabidde famire ye n'abaana balali balema ate ngaba mu gavumenti ezigambe. Ab'ennyumba y'omugenzi nga bakulembeddwa mu nnamwandu Grace Kyanjo bagambye nti omugenzi abadde kyakulabirako eri abantu bangi omuli abafumbo, abavubuka n'abalala era aweereza nnyo Katonda we. Omugenzi Godfrey Nagenda Kyanjo mukadde azaalira omukungu Mathias Katamba ssentebe w'olukiiko oluddukanya
CBS omukyala yeyavudde mbulamu bw'ensi eno olunaku lw'eggulo ng'aludde ng'atawanyizibwa obulwadde ng'afiiridde ku gy'obukulu 69. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibwa ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara mu chuzi mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara tanga wiziti amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byaka kasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Omulamuzi ayina betu okukola enkyukakyuka mu bukwakkulizo obuteekeddwa ku muntu eyeeyimirirwa nga munnamateeka George Musisi bw'atunnyonnyola. Dembe lyo tunamukutuusaako gye bujjako. Ng'Obuganda bweteekerateekera emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka egigenda okubaawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja ogw'omusanvu mu Lubiri e Mmengo, leediyo ya Kabaka Kyabasa yeeyamye okukola kyonna ekisoboka okutuusa amawulire ag'emisinde gino ku bantu yonna gye bali, naddala omulimu ogw'okukunga abantu ate n'okugyetabamu. Olwaleero Minisita w'ebyemizannyo, abavubuka n'okwemuzaamu Bwakabaka, Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu bw'abadde akwasa Kyabasa emijoozi gy'emisinde gino kikumi wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka Bulange e Mmengo. Akinogaanyizza nti amaanyi ga Kyabasa gali mu bantu, n'olwekyo okwetaba mu nteekateeka nga zino kubo ddene nnyo okukuumira Kyabasa ku ntikko. Amaanyi ga kampuni yonna nga CBSFM ne kampuni yonna yonna, amaanyi ago tegali mu kukola magoba gokka, kubanga abantu abasinga balooza nti bw'okola kampuni strategic focus and emphasis eri ku magoba. Naye amaanyi ago gali mu kukakkanako, gali mu kitongole ekyokufu abaweereza baakyo ne bannanyini ky'okufuluma okwegatta ku bantu mwe bakolera business okuyamba okukyusa obulamu bwabwe. Abantu abo bwe baba nga balamu, abantu abo bwe baba nga bakola, abantu abo bwe baba beenyumiriza mu bitongole kati nga bino nga mmwe, abantu abo bagatta ettoffaali n'omaliriza nga tweyongedde n'okufuna amagoba ag'amaanyi. CBS mwe bannannyini lutabaalo luno njagala okusookera ddala okubeebaza ennyonyini ddala. Patrick Omujjuka avunaanyizibwa ku kutunda Kyabasa mbantu agambye nti ku mulundi guno n'abakozi bonna bagenda kwetaba mu misinde gino n'enteekateeka zonna ezikwata ku misinde gya Kabaka butereevu. Kitwongera ssanyu era buli mulimu gonna gwe tuluba tukwasa okukola okukola na ssanyu na buvumu na maanyi ddala, era ne mu misinde gino tubola waffe tutandika okulanga ndoza nga official program tena furo fene tutandikirawo era omulimu gwe tukoledde ddala obulungi ogw'okulanga emisinde gino okubiriza abantu ogyetabamu babulinsonga lwaki bagyetabamu ate era n'okulaba nti tubakubiriza bagule emijoozi. Kati babadde tugenda kujja naffe ttiimu yaffe ya CBS okufuna emijoozi gyayo era twabadde basanyufu nnyo. Ttiimu yetugirina yeetegese, tukulembeddwamu ssenkulu wa CBSFM omukungu Michael Kawoya Mwebe, era ye yeetegese akola ne Dwiro ne Mwami Kasozi be bagenda okulemberamu ttiimu yaffe ku olwo. Mu ngeri y'emu ne kampuni ya Mniji Engineering Solutions Limited eguze emijoozi gya bukadde bwa siringi 5, era ssenkulu wa kampuni eno Gerald Museta yeeyamye okuwagiranga emisinde gino ekiseera kyonna. Tuli basanyufu nnyo ku CBS n'Obwakabaka bwa Buganda, tubadde tutambula n'Obwakabaka bwa Buganda so far kuza kuno mwaka gwa 2. Mu COVID twali tubamu ku bavuzirizi bwa Kabaka Batederan yali abuli omu okuddukira gy'asangiddwa, twali kwabo ku ttiimu emweze yama kubanga tuteekamu n'essaawa eno ku mbeera y'emu twagalira okubeera ku bavuzirizi mu Bwakabaka ku Batederan. Tuli ttiimu nnene era ku olwo tujja kujja. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice.
Olukiiko oluddukanya liigi ya Babinywera eya Uganda Premier League lulonze omuzannyi wa club ya Vipers Siza Munzoki ng'omuzannyi asinze banne mu kucyanga endiba mu season ewedde eya 2022. Siza Munzoki okutuuka ku buwanguzi buno yasinze okuteeba goole nyingi ate ebye 18 akoze emikisa egivaamu goolo 9 yaliko omuzannyi w'omwezi omulundi gumu ate man of the match emirundi 8. Omukolo gw'okutikkira abasinze bannaabwe season ewedde de gubadde ku katikati erugogo mu Kampala era ssaabawandiisi wa National Council of Sports Patrick Bernard Ogwal yabadde omugenyi mukulu. Omutendesi wa Vipers Roberto Oliveira ye mutendesi asinze banne ate omuzannyi wa Ondu Paraka Shaban Muhammadi abatendesi gwe balonze ng'omuzannyi asinze. Richard Anyama owa Alwa Hill ye mukwasi wa goola asinze. Hildad Lualiwa owa Vipers ye ye muzibiza asinze. Siraje Sentamu wa Vipers ye muwutanya asinze ate Siza Manzoki ye mutebya asinze. Rashid Kawawa wa Alwa Hill ye muzanyo omuta asinze ate Dr. Lawrence Mulinda president wa club ya Vipers awereddwa engule ey'okuntikko emanyiddwa nga Platinum Award. Abazanyi 11 abasinze ye Richard Anyam wa Alwa Hill, James Begisa wa UPDFFC, Herbert Achai Achayo wa KCCA, Hillard Lualiwa owa Vipers, Bright Vuni owa Arua Hill, Siraje Sentamu owa Vipers, Milton Karisa owa Vipers, Bobos Byaruhanga owa Vipers FCS, Siza Manzochi owa Vipers, Simon Peter Okech owa Bull FC, ne Muhammad Shaban owa Ondu Paraka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi 17 June omuganda gwayita Sebaseka 2022 bwe lwali bweruti mu 2025 gy'emyaka 17 egyakayita munnayuganda era muzzukulu wa Kayire Mugulu Musingo. Musajja wa Katonda John Sentamu yalondebwa abakulu mu kanisa ya Bungereza nga ssaabalabirizi wa Yoko ow'ekyenda mu omusanvu. Ono n'abeera omuddugavu eyasooka okukoonola ogufo ogwo. Ssaabalabirizi John Sentamu obuweereza buno yabukolera ddala okutuusa mu 2022 lwe yawummula ng'awezezza emyaka egiwummula. Wabula newankubadde yawummula ejjawa ssaabalabirizi wa Yoko aliko obuvunaanyizibwa obulala obwamuweebwa era bwakwazza obukwakku. Mu mawulire okuvaako ebweru w'eggwanga, kkooti ensukulu mu Nigeria ekkiriza abayizi abawala mu masomero ga gavumenti okwambala obukaaya nga kino kinywezezza ensala ya kkooti enkulu ku nsonga eno. Mu 2016 waaliwo okusika omugo okw'amaanyi wakati w'abanzikiriza y'abayisiraamu n'abatakkiririza mu busiraamu nga baagala abaana baabwe abasiraamu baagala abaana basomere mu bukaaya so nga abaddugavu tebakyagala. So nno yali nkola ya gavumenti mu Nigeria eriyo mu masomero gaayo ng'abaana abawala tebakkirizibwa kwambala bukaaya. Abaddu ba Allah mu kibuga Lagos ekya Nigeria basanyukidde nnyo ensala ya kkooti ensukulumu gye boogeddeko nti emazeewo akatuubagiro akamaze ebbanga ku nsonga eyo. Wabula ensala ya kkooti eno eriko beerese nga batolotooma era nga tebamatidde bulungi naddala abo abatali basiraamu kubanga ekiragiro kya kkooti eno kiwaliriza n'abayizi abatali basiraamu kwambala bukaaya. Mu Nigeria eyo eriyo ebitundu ebimanyiddwa ng'eby'abasiraamu abangi wabula mu Lagos eriyo kinta buli kyanzikiriza. Mu mawulire amalala poliisi mu kibuga Dakar ekya Senegal ezibye ekkubo erituuka mu maka g'omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti Ousmane Sonko nga poliisi etegeezezza nti musajja mukulu ono abadde ateeseteese okwekalakaasa okuwakanya enteekateeka z'abakulu mu gavumenti okuluka olukwe olumugaana okwesimbawo ku ky'omubaka. Amaka g'omukulu ono gasangibwa ku nkingi z'ekibuga Dakar era ng'abayingira n'abafuluma obwedda tebakkirizibwa. Nga tumaliriza agesaawa eno kanga kuddire mbwe gabadde mu bufunze. Obunkenke bweyongeredde ddala wakati w'ensi ebbiri Rwanda ne DR Congo nga minisita y'ebyokwerinda ya Rwanda egamba nti abasirikale ba poliisi ya Rwanda baliko omujjasi wa DR Congo gwe baakubye amasasi ne gamuttirawo ng'ono yagezezzaako okusala ensalo ne yeesolossa mu Rwanda.
Ejeri ya UPDF litegeze zanti siri ya kujama jegalio mkongo. Okutu sange mirembe jidi dedala munteko. Nobu wakabaka wa Buganda buku nguba gideo mugenzi Godfrey na genda chanjo. Nebu mwebaza nyo orubu agazi wabade na buwe liobu wakabaka buwe nukukuza abana mpisa na obuntu bulamu. Ngo Buganda buwe tekele tekele misinde jama zali wa gomu tanda. Ejina aba onga sato mwezi guno. Radio ya kabaka chabasa yeye ya miokole chisoboka okutumbula emisinde gino. Nekote nsukuru mu Nigeria ikiriza abayizi abawala masomero ga government okwambala obukaya ekibadde kitakirizibwa. Bwega badde amawulire ag'essaawa eno tova ku 88.8 chabasa fama nze kamulegeya kirewo kiwanuka ayi Katonda kuuma Ssaabasajja.